Kulimukutisi batisi wa okwe chitaro. Eriri taka okutude Kkanisa St. Peter's Church of Uganda chibiri. Ngene tuza bantu abantu asoma mu lukumi. Eranga kwe kulina amasomero eri chibiri Church of Uganda. Wamune chibiri senior secondary school. Wabula twogerya bino amasomero gano. Gayinza obutagulawo olusomo lw'omwaka guno. Olw'embeera nyeri ku ttaka lino kwe gatudde. Mu ngeri emu n'abakulisitaayo ku Kkanisa St. Peter's Church of Uganda chibiri. Nayo ngeri ku ttaka lino okuli enkaayana abeeraliikirivu. Era nti kkanisa eno eri mu lusuubo olw'okumenyebwawo. Olwabo be bayisa basatu. Si abesumye okutwala ettaka lino obulumi bwe tuyitamu okunyigirizibwa okw'amaanyi kwe tuyitamu ng'essomero lya gavument balitwalako ettaka naye ng'ate gavumenti weeri gavumenti ejje etwala obuvunaanyizibwa okulwanira ettaka lyayo mwesigwa kayiira nga ye mukubiriza w'ekkanisa eno agamba nti omusango gw'ettaka lino guli mu kkooti wabula guluddewo okusalwa ekyongedde obuzibu kuba buli olukya bafuna okuteesibwateesibwa tuli mu kuteesibwateesibwa okw'ekitalo musonga z'ettaka naye ng'ettaka lino lyaffe ng'ekkanisa ate lyaffe ng'essomero kuliko kuno essomero limaze emyaka 5 mukaaga. Ono era nga ye muwandiisi w'obusabaddinkoni bw'emmengo agamba nti abalumbaganyi bakozesa ssente mu buli woofiisi bano gye bagendamu okufuna okuyambibwa. Ng'omanyi nti omubbi wateeka emiliyoni 5 ffe tuba tetuzirina ng'ekkanisa ate ababbi nga bwe bamanyi bakozesa nnyo ssente buli bwe bagenda mu bitongole byali tuyambye ate ne bateekayo ssente. Agamba emyaka 5 omusango guno nga guli mu kkooti kyaviirako abalumbaganya okulumba omusumba w'ekkanisa eno ne bamutaagulataagula nga kw'otadde n'okumuwandulira amalusu. Emyaka 5 miramba omusumba ne bamuyingirira ne bamuwandulira amalusu ne bagala okumukuba. Wano w'asinzidde n'asaba akakiiko ka Anti-Corruption Unity wamu ne ofiisi ya Prime Minister batuuke ku ttaka lino bagonjole ensonga. Twagala okubira omulanga Prime Minister kuba mama nabbanja amulaba mu nsonga ezimu nga situkirawo. Njagala situke tumukubira omulanga situkaje mu nsonga y'ekibiri ende tawanyiza manyi mukyala mukozi mukyala wa amaanyi yalize ku ground n'alaba ettaka eryogerwako lisukka mu yiika 15 nga ne kaabuyonjo z'amasomero gano zajjula dda kyokka tebasobola kusima ndala olw'enkaayana zino. Toilet zizino zijjudde naye kati eri ekyemmanga tetukyasobola kusima toilet ndala batugambye tunovetinga zino eziriwo ekintu ekikyamu kubanga ettaka lyaffe lya twali gula dda tubadde nalyo okumala ebbanga. Iyo mwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza lye Bulemeezi kanga awo omulangira Ronald Mulondo ategeezezza nti entalo z'ettaka zenyigirwamu n'abakulembeze n'abasaba okugoberera amateeka amatuufu. Bannabyabufuzi bonna ku mitendera egy'enjawulo mbakubiriza amateeka agakwata ku ttaka tugagoberere mu bulungi bwago mu butuufu bwago. Mulondo ategeezezza nti singa amateeka g'ettaka tegagoberwa mu butuufu bwago eggwanga lino lyandigwa mu ntata. So si okubeera mu dduka w'ettaka olwaleero n'enkya. Bino bibadde ku mukolo ng'ekkanisa eno etongoza olutambi olwa kwaya eya Blessed Assurance Kwaya olutumiddwa olutalo ssirulwo. Mwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza lye Bulemeezi kanga awo Ronald Mulondo era nga yabadde omugenyi omukulu asabye abazadde okuwerera abaana Buganda esobole okubeera n'ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu. Bitwagala okwetuusaako Buganda ey'olwayo n'ey'enkya erina kubanga enyweredde ku musingi gwa byanjigirizango. Ebigambo by'oyimbye omulamu oguli mu luyimba lw'oyimbye tosooka gukulu wa feti feti batujjamu amakulu gwe yaluyiyiza n'oluyimba gw'olina okusooka okulujjamu amakulu. Kwaya eno yabavubuka omuli n'abaana b'amasomero era bategeezezza nti baasalawo okuweereza Katonda newankubadde basoomooza bingi. Kwaya eno yeeyimbiramu ne mukozi munnaffe wano ku Delta TV Nabbale Florence. Buli lwe tukola ebikola ebirungi tuba tubuulira enjiri eri abantu abatwetoolodde. Oli maffe lugamba nti tukole ebya Mukama naye akole ebyaffe. Baweereze Mukama n'ebyabwe genda tambula bulungi. Ne twebaza Katonda nti ffe tuli mu kkanisa. Bavubuka banaffe abasinga bali eyo mu bidanda lina wana wana ffe tuli mu kkanisa twasaba okuweereza mu kkanisa. Ye twebaza nnyo aba katukwatiddeko naddala mweno launch yaffe kubanga teyibadde byangu. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.